Oli kuyugana na lifestyle amanyi anze sigaba mulisho ngabale kulaba kosano kugoberera embozi zonna zitubira tubateredeyo wano ku lifestyle media anatera ndi mu bitundu byeno mu Kinaawa ngensonga ndese eno bambi tulina omwana ogutulanga yabuze era omwana ono wa mwannyinaffe nkuba kyeyo oyo ekyekifaananyi wa mwannyinaffe nkuba kyeyo ali mu ggwanga erya Saudi Arabia naye nga nyongera okubajjukiza nti 0706 9852 enamba gy'osobola oyitako gwenna atawanyizibwa obulwadde obwa ulcers kusa n'oyoyagala okusala omubiri giyiteko n'obulibiri bwa ggwanga tusobola okonektinga naawe nsobola okuba nga tukutuusako eddagala erya abo agenda okuyamba mu ekyo maama nsanyusa okusinkana nga kibi omuzzukulu oyo mwannyinaze yaŋŋamba ku mawulire g'okubula kw'omwana oyo era n'alaga nti gy'ali ali mu kutya yagenda mu mwaka kyebwe ayina abaana bameka abaana bali baana bana yabaleka mu mikono gyange baana ababiri bali mu mikono gyange okay. Kizito Sakuru yabula nono mala Shaki Kirunda kati yagenze okusoma omwana yabula Kizito Shakuru Abudu Shakuru mwana wani mwana huyo muwala wange muwala wa mwitani Hanifa na Makula muwala wa Anifa na Makula na Kato muwala wa muwala wa omwana Abudu Shakuru Kizito Kizito ye mwana wa mwana wa mama muzukuru kati waliwe yasigalawo ali mikono jo wali yagenze kusomera ali kusomera yali asomera okay niba kubantu bonaku yabura wali wa Sunday na kwata kachenja wawagenzi wa yatajia okumulirano wali ali kukumulirwa aha wansi bakafumiza kusimura wakunju okay mwana na akasitulawo ninga ba nali ngenze kujja kwa sente ku mobile money basoka kumudabiriza omukulu yasoka okuvuga akati omukulu bwavuga bona balenzi bona balenzi okay nga matijaja wuyo akati bwe yagamba jaja wuyo yakasa wansi atona mu yaita wano bwati yenavu nga bana abataba limuzanyi ngendo kutuka wano nti alu nti avuje kagazi nindu nanti alia uminya nga kamo akia kwa liye tutuko kuli eche misana manga nimele yali genze kutu choto ngani siga zamba zoka kukia ndo kujina ngoma hati tumura baba okay wiki minimu gamba kendo mwiti tujitu liye mmele kakati ndo zoro kubantu njaloba yali emu humo uria kwa mafumpi mga tidia anajia na alia kutu liye okay siko kisawa mwenda kumulaba sawa kumidi kumulaba mpaka wetu wata ndiko mwenyika ngabatu gani kia abati kwa wanonga avuka ulo mkuru wenga agamanti ya kutewa ya kuata wanonga kende ngeti nari mveri ya kuata wanonga umwana kutuwa kila kaji mimi ya keme miaka kumi mwenyi abati ya sumacha hakuna miaka kumi mwenyi ya sumacha hakuna katinga aba agamanti ya kutewa mwenyi ya mutaniko kunonga atifano nizao okay kwa kitandikira bwa tumanya avuga akomawo nimo sawa yokuri ekyeni sana tumulinda tumulaba nimo ngaba gendo mwite tuli mmere kubanga ero kugenda zali nzigenzi ziri mu mukaka wa musamba okay mbiri kwa ajili ya yeti olukwa twasoka kuza akati amunonya ako nga kati jeje anza mbuzi nga kati jampu gemera na pesa nimo kulaba kusawa kumi kama kati genda kedi baita yomo kasoto kendo ulabe umwana yava kusomera bakoro bali tebasoma gwali wa sandi okay gwali wa sandi ngabona tebasoma tumunonya abo akali pata ndira kalo muyi musawe mu tumura ba tumongeze yo nene tumura ba paka binagenda ku polisi na te binagende wanga akira wo akuru wali mu kibuga mu tumu ndo luka mu mwanzi tena nina ngamba nti genda ku polisi kana wani kichizindaro wakuwiri
nituteka ye kizinda rungo mwana tekamula nga mama omwana temuna mugamba awo omwana twarudde omugamba lwansonga kwera nikirira nze tulowooza nti sawa ejja kutuuka omwana akoleki omwana akomewo obwawe engeri gye tutambudde tumunoonya osanga tunaamugwako owulidde tusana kati sakulu tetumulabako Abudushakuru kati kakati omwana oyo mumutebereza ki ekiyinza okubanga kyamutwala omutakomawo kyekyendowooza abantu kye bateebereza beweeruziza akagaali kiraka bakamuddako naye nga olwo yakajja tewali yakamuwa yatoola butoozi kamwana munne wali yatoola butoozi kali awo wansi n'atoola n'agenda kati ife kye tulowooza nti bayinza okuba bakamubbako kyayinza kudda ng'amagezi g'abaana abato nti banzise naye nga baabagamba dda nange ne baga nti akagaali bagamba tekasiba omukyala yatuga nti akagaali tekasiba temukavuga owulidde nange ne baga nti lwaki muvuga akagaali kebakola ki temuvuganga kagaali kebaabagamba kati olw'okuba nti baalaba siriiwo era nga bandabira habuuyo jjajja buuyo jjajja nakati olindoza mulo yakwata bukwasi ng'avuga kati omwana okutuuka okutya nti kale katugambe nga mukyemulowooza okutuuka okutya nti bannange banzise bannyini kagaali bakambwe nnyo oba jjajja gw'omukambwe tewali bukambwe kubanga obukambwe we butaliiriwo omwana yennyini teyandikutte kagaali senga nnali mukambwe nga ddala awulira nti muli antya yandibalaga nti asikwata kagaali jjajja yakagaana awo wabao tewali bukambwe kasita omwana akola ensonga bo bannyini kagaali butusi bakambwe nannyini kagaali era mubuga naye bomanyini wa bannannyini kagaali era kagaali kaabaaga naye tewaaliwo kubanga era omukyala yali yabagamba nti banna kagaali kano mukavuga naye tekakola ki tekasiba sakulu akagaali ako banna kajja bakuba ebigo ogaokutomera tekakola ki tekasiba naye ng'amagezi g'abaana ye yasalawo atambule naye nga tewaali bukambwe kubanga senga nze nnali mukambwe teyandivuze kagaali n'agamba nti jjajja kubanga munne yamugamba nti hajjajja wuuyo ye n'akassa wansi ate ye ono n'akola ki n'akwata n'avuga lino ekkubo liddukawa ligendera ddala eyo yonna munda n'okutuuka eri wansi mizikiti waliyo engeri y'ababbi ekiba mwekitoyinza kukimanya kubanga munnange kitundu kyetuyina kyetulimu mulimu agamba n'abanyinja tuyinza kumanyaakatwala kati okuva omwana weyabula yabula mwezi gwakumi omwana yabula mu gwakumi nagumu nga kugenda kugwako omwakagweddayabula januwali ngaagenda kugwako ngaagenda kugwako leero febwali nabirisatu kiregeeza kati lofuli omwezi gugenda kuwera nga tanalabikako omwana oyo yali ategeera bulungi talina muzibu omwana ategeera bulungi okusinziira nga ggwe jjajjaawe ebbanga lyobadde n'oyoomwana era yali akozeeko omuze gwe gumu n'abulaonnolwa lunaku omwobe nakubi abadde tabulangako abadde tabulangako bula ayinza okugenda mu banne eri bwemmanga waliyo taata we n'alaba ku tivi muba muli awo ng'akoze ekyo taata we omuto bamuzaala taata we wamuzaala ng'akomyewo n'ayinga nti ngaoludde n'ayingira n'anaaba n'ali emmere muyibaka obwo eddalu mweriri naye ngaebyo byokubeera nti abula n'amala ennaku kale kati kaakati maama mwannyinafe ali ebyonamakula yategeera ddi nti omwana we alabika amiisinza era niyamugamba yamugamba simumanyi kubanga teyamumbuulira naye nga yafuna simu nti omwana we yabula naye nga namakula kuno kukyala alinako emikwano yali akolerawo kirabika alina banne bamitinga nabo ku whatsapp nza byebamugamba naye nange teyaŋŋamba ni yamugamba wabula akubira muto wange nti muli mugambe maama atakambuulira naye ngaensonga yonna obutamugamba namakula yali nsonga yakuba nti ntya bambi okweraliikirira nzeeno ndi mubweraliikirivu puleesa zinkuba ate naye ali kumawanga ate naye mumuteekemu ekyo era ennaku zino zonna abadde akabamukaa
bintu munanga ekyo kukaba kireke leka kukabira ku mawanga era ne bannange bonna banyina ne bagamba to bange ne baganti bane mwaba meetinga naye mu Buganda tadda mu kukaba ayinayo Baganda babala babi bali nabo ku kyeyo eyo ku mawanga nabo bana bali babasigale okay kati tulaba Mwala wabambi alimu na alimu maziga. Kati iye tata wumwana, chachogira kuchi. Tata wumwana ya nuni yako, nagenda kwa imurako, mwakisidenti. Anuni mwurimu kwa wakile, nagenda kwa nechirutu ni kawimbi. Na yenga polisi ya mnaketi ya tuka nkia, mwana chila bika. Mwana, Agari baka mupako na chokunde mabega. Kubanga bionewo akisidenti bionewo bitukila wali wafina teti. Nange na nchila banti insonga. Jayo kiri hizo kubenti ufuruwaji. Omwana alamika yatia buti. Omwana yungaba na batuwe babeira. Yali atera bineno kulepu kamuku na hata ambula kwa distance. Wila kuna amara na kuda. Ila beira mumi. Abira muno tata ambula nyo genda wala abira muno ngoje ko tata we ainawo uruganda olulala gwa ina kuno kumpi ku kitundu yasobola okuduka yasobola senga yaina wadu nga aina wa senga twamula okay niyo ala kanye ya ba mu kitundu mu ngira yi kali mumo katika kati ye na makula mukukabe yo bambi jali mu kinyumba mwinga mwe mumugumi yachi kwa mbira katijani mwambi titikiki mbira kukaba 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 mbira kati mama omuntu singa abalaba arabye kumwana uyu yanda budusha kula Kizito Abdu Shakur. Kifana nchi chigenda kubera tichigenda bao. Ainza kukubira kunamba chigwe ngo mundu. Jaso kuro kufunira kuna ugama ati umano na namuna bako wano. Nambia yangi ili 0-5-5-6. 0-5-5-6. 0-7-5-3. 6-8. Ngaga mungu nana. Kali atano. Atano musamu. Kati soko jisoe mruganda ya mruzungu. Bado yu yuko mzabu zizi. Zero musamu, tano, sato. Ok. Kaga mungu nana. Atano. Atano musamu. Kati. Eri zero. Eri zero musamu, tano, sato. 0-7-5-3. Kaga mungu nana. 68 57 57 ye namba ya sobola okuita ko na connectinga nawe katika ne para si manga ruaga kira we musa ere songa jisiri ke ensonga mazi tute wana wa kwazi twali wa che ya manga kira wo tukenda ninga tete okay tata we na agenda ne police we ndiyo na yuna agenda yo Nitungena ni chengira, tata wera agenda ni inateti. Ok. Kati kuchine echaru. Inagenda echibuli ya genda chizi kwa inateti nzina agenda. Kuchine echaru hundi. Chinawa. Tewali uu mwana mlala yali abuze kumangere tete gilika wibu cha ugono ya asosi. Kwa hapa mchalo, mazii miezi mukaga. Mchalo? Tuwade mkoviti. Wanonga mwava wewe. Ngati wagenda mchalo. Ati COVID ya tusangi. Nitumwa wetu tambura okuta. Okay. Kikuya na kuna mtu mwana habuzi. Muso si chuli ya unakuruwa alino. Muso si chuli ya kuhusa kuhu. Kumano wamu. Katika kati. Onomotowe. Omulala. Mumanya mkuruwe. Omulala ya sigara u. Chemanyi na yabi ilao. Ngasuba mwaganda we. Chitufu. Wamotowe. Ngari yao, mama we, yali atina okwogera mukono yo. Nabadde era ayogera nabo ku masimu. WhatsApp. Nanga kati era bwe
bitwa kimugamba era byamanya anti bamugambi omwana abuze tufune twayogera naye era bonna tubadde twogera nabo eki namakula gwemundiko gubadde kusoso kubeje bayina lagi yagenda kusosesebo katikakati mama njagala osooka osabe ku bantu bona bona abali eyo abasobola okulaba ku mwana wo bakuyambe era nawo we basobola omuleeta okumpimpi omuzukulu we osobole nawe okuddamu omulabako nsaba abaami n'abakyala n'abavubuka abatambulatambula abamanyi Kizito Sakulu n'abatamumanyi wonna Kizito Sakulu bamumusanze nsaba bamuleete ku RC wakyayamaani gaakirawo mu kinaawa oba okumundeetera wano ng'oli abaddamu labye nga mumanyi amuleete wano mu kinaawa wembera kubanga abasinga bonna bamumusakulu babadde bamumanyi ate nange bamumanyi ekyo kirungi nnyo kati bo ngaabe okukyalo oba okukitundu bonyumiza emiko nabo bo bagbawukira kikweyensonga naye buli muntu ayogera ekiki ayogera kyaba ayagadde naye ngaabantu abasinga baganda ensonga yonna kagaalika kaabula kiyaliya kutambula yatya okudda emabega naye nga tewaali nti oba bukambo kiki naye era nga naawe kubuukirabye ekintu kyotodde kye batakuwadde ye mu buto bwe oba mu magezi ge yalaba nti ate ekyokutambula kyekisinga neyate nga kyekibi kubanga yandize netuteeseganya ne bannanyini kagaali nekiraba ensonga weegenda mu maaso nakagudde tukasasula naye omwana yatambula butambuzi naye ng'abaakuno mu kitundu tewali nnyo bye birabyogerwa era bomanyi mwoya yanyolwa kisaku bwa bula atya kati maa mu mbeera eno eriwo bwenga omuzadde obaamu n'embeera gy'oyitamu enzibuzibu okugamba nti omwana yawulira mu mikono gyange ekyo kiyitako otya era kizibu mukama yakingulwaku kubanga simanyi bwekiyitamu okugyako ng'omwana akoze ekyo omwana alabisa tekiba kirungi si kirungi omwana okuwulira mu mikono gyo kiba kibi mukama yakingerera kubanga waliwo kyogamba nti omwana naalongo omwana wamukubye ennyo nadduka bwe yadduse teyakomyewo nakyo kiba kinkosa naye ate n'olaba nga omwana yeetumye yekka ngaakagaali ngaako n'akakwatako otomugambye nti kakwate n'agenda myezi nsaba mukama yekka gulabe nga alla asaasire sakulu akomewo kale nga munenange kinnuma mutima kinnuma si kirungi munnange amwanyi naffe omukyala n'amakula tukusaasira nnyo munnange gy'oli tumanyi nti no oyita mu kaseera akazibu ne katukanye wekwata katonda oyo yasobola era yagira ate sometimes tagira kibi ne katusuubire nti nno kyageze kigenda kubeera nti Shakuru akomawo oba Shakuru tumufuna asobole okudda mu mikono jjajjawe Shakuru gwenga maama era asinga kuyamba kiwaneewaka Shakuru munanga abadde ayambe emirimu gyonna talina mulimu gwatakola aleeta amazzi yayoza ebintu nengo yazooza muntu abadde nemukozi kati kuno kukyalo baddemu akasingako bbanga ki banga sidini nnyo asisini kubanga twayingira kovidi eyasooka kale sooka oweereze muwalawo obubaka obusembayo ngeemyuddemu osabire ku bantu ena n'abalabiaaban nange Hanifa Namakula saba munnange ogume obeere mulongo nakati ogume muleme kukaaba munnange saba Allah yekka eyakireese era yamanyi bwana akikomekereza tusabe mukama Katonda Sakulu alabike naye nga munnange leka kukaaba te togiraki yogera bitono bigambo bibe bitono kubanga munnange biyinza okuyitirira
sibirungi nenga kusaba Allah akugumie na feri tuli mukutia na yemu nani tujina kya kola wabula mukama yali yakirese ne kusaba mukama kivewo sakumu wadda waka ngali ya Allah wikisa kati kugamba abantu bangi sawa zino bayinza okuba bamuweereza ebigambo nanga nti omuntu buli omu ayogera kiki Kilegeza asirise yejusa. Asirise de yejusa. Ok. Miki okako nunya mwana wa asa. So ulo kundama mwana wa kumu. Kali, katika kati, mchisera chineno, mwana nga watanyo. Matensa mutu kule mbili yomu sari muma ama tusabe. Tumanya katu ndani. Mgiru kutika mwa wangu. Katika ya fuzi. Kamuzi mbila ya yusha ikra. Amen. Kale, bwe tutu tusaba oyo ina muzira kisana asobola okulaba omwana oyo ali awo mu kifaananyi Abushakur osobola okunkubirako ku ssimu oba okuba ku ssimu maama ze yatusomedde oba omutwala ku poliisi ey'okumpi enateete bajja kuba nga bamutuusa bulungi nnyo waneeno kale n'abaana mwenna abaana abato simanyi oba kiki oba kimunaani omanya omuntu obeera okyali muto ogamba wembula mba nnumya ba waka kituufu mubeera mubalumya naye ate sometimes namwe mugezie ku bannange tusaasira abazadde muba mulumya emitima gyaffe omwana oyo Katonda singa abatuyambye maama nalabika muddamu nalabika agenda kusigala mikono gyo oba ogenda sooka obeeka omutwala yate ekiipa ekyo tuyinza kigalantinga katikati nga n'omwana tanalabika naye kyagala fenna nga tuli wamu ne maama we kakati amagezi gali eri maama we yampa amagezi tumala kutwala wano nange nkanyala kumutwala kakati bwabanga tannampa anga n'amuleetanga n'amuleeta mbeera mbanyiroogira nga mbeera naye mukomunikatinga ne namakula alaga nti ayinza kukuma abulayo bbanga kyokudda tannampa owulira bulungi kiseera kye Yenarabye ku Abushakur omwana oyo ategera bulungi nnyo asobola okwogera amanyaga jjajjaawe n'aga maama we n'ekitundu w'abeera amanyiwo era osobola okwena mulabyeko so omugamba munange jjajjaawo ali munnaku ne maama wo omukumisa omutima akagali we kabeera kaabula bambi kumawo teri kikyamu kyonna kigenda kakukolebwako kale Amanya agange nzayisa nakitya bannaalongo. Kati maama oli naalongo. Abalongo nakato. Nyebabiri gyali yinateete. Naalongo oli naalongo mulamba. Kale tusaba maama waffe naalongo ali muzukulu we asobole okuba kyemanyi ekiteeso ky'abaana abo okusigala mikono gyo gwe wakiri. Bavuze bulungi kwanga emyaka giweze nga mulongo taliyo okay. Ye nga tewabadde ettebuli ekino munnaye gye kyavudde alla yasinga okumanya
Kale ba, kantu sabe, mwana ya lakini.